Uganda lifestyle nze waswa Emmanuel mujebale kasubiye mulimu njinyo kuzira musanvu munana munana chinana munya nsanvu bwe mchenda muta ensonga z'abantu okwekumako omuliro bannange zeyongedde mu ggwanga simanyi lwaki mu bbanga lya wiiki emu buza tuwuddeyo babiri balambirira wali olijuzi wa bodaboda neyekumako omuliro n'afa kati nono yeekumyeko omuliro omugenzi kati amanyikiddwa nga Richard Ssempijja myaka 53 abadde omusuubuzi ow'amaanyi ennyo mu katundu k'ebunyere ebunyere wano mu Lwengo abadde asuubula mbirizi ono omwami yakutte emmotoka n'agivuga n'agitwala mu nnimiro kamakakano ng'omutuka okupima ne yeekumako omuliro n'afa nsonga ki ono omukulu ogutuuka okwekumako omuliro kyavudde kukuggwamu ssuubi oluvannyuma lw'okugenda mu ddwaliro abasawo ne bakamutema nti mulwadde wa nsigo mufo ky'okunoonya obujjanjabi n'okulaba ekiddako yali mirimu famire nga bagenda okukyalirako bakadde be teyatuse mu bakadde be n'akyamira ku kyalo Bunyere e Lwengo n'asalawo yeekumeko omuliro okusinza kubategedde ku byakudde ku kitundu awo bagamba nti baalegedde ku muliro ogwadde gwaka saawa nga 2 ez'ekiro naye tebategedde nti omukulu yabadde ali mukoyoca obwokitegeera era abo atekudde kikanonyo omuliro gwazikidde bagenda okugira batekwetegeeza abaana bali bakedde mu nnimiro nga bagwa ku mulambo gw'omukulu eyabadde yeekumyeko ennaali okukitegeera bwana namaliza nga azikidde so ebintu by'okukumako omuliro simanyi lwaki biri common nnyo ennaku zino buli anyiiganyiigamu yeekumako omuliro ono olwokuba bamugambye nti kiri nizimuuma alina okuba nga afuna obujjanjabi munnange yalabe nga the solution is kugenda kwekumako omuliro n'ozaalira okubonaabona nansi okukitegeera awo ensi bwetuusi ne batusaba abavunaanyizibwa okulambwa abantu mu fiu tugeze kuba nga tuyamba ku bantu nga bano gavumenti etekewo fandi etekewo sente era abalwadde b'ensigo abalwadde b'emitima oba okitegeera ng'abantu nga bano basobola okuyambibwa naye oba toyambe bangi nyo zino zonna zibagenda bagaba nga benyingi ez'obwereere obumbi n'obumbi okwata obumbi 2 n'okuteerawo obuga nti zino biliyoni 2 z'abannayuganda beetaaga okulongoosa kidini oba beetaaga okukola bati abalabe nga bajjanjaba kati omusajja abadde akola olwedde ayina ab'okulabirira kati oli agenze kufa naye ng'ekimuse butaba na ssuubi nti anaafuna obujjanjabi obw'ensigo okitegeera kidini ze zimu ku pati zombi lezi okuweereza omugaso omuntu nga talina kidini obanga kidini y'endwadde muganda wange embeera gy'abeeramu teba nnungi okitegeera kidini bajjanjaba seseni nnyo so zino ebintu nga bino gavumenti yandibadde eyimirirawo olw'abannansi naye era nga bayambibwa okitegeera naye tutafuna keisizi nga zino ababoodabooda jo zimu wala bakaaba okitegeera ababoodabooda okuba nga yeeyokya olw'okuba boodabooda ebagiwambye abasomesa so ekintu kyabadduko ekyomuliro kiri common naekyo kinatukomya tuyinza okutyagalayo kubanga butale tunuzia emuku byatabula ensi musajja kuva neyeekumako omuliro mu bbanga lya myezi kyasukka 3-2 tulina abantu bangi abazze beeyokya abantu bafudde abantu tebafudde okukitegeera so newewunya enziwa wetulaza wetuli naye nga kitalo nyo ekyomukulu oyo Richard Ssempijja myaka 53 abadde akyali muto akyalina ab'okulabirira musajja yali energetic naye olw'okuba talina ssuubi bo wagenda kujja eddagala lya kidini eddagala lya nsigo sente zigenda mujjanjaba n'agamba we sijja kubonyaabonya bantu kamba nfe basigaze bwe basigaza ate batandikirawo obulamu kuba kati ono muyinza okumujjanjaba kuba nga afudde nga ne zeyandibadde alina zaaleseewo ku nsi zonna bazikozesa so that is it nze wasoma nwe webale nnyo okuba nga mutugoberera tuli okulaba ekitabo kuba nga tukutuusaako bye batu bategedde.